abaserikale ba prisons bamwetoolodde mu kisenge eky'omwo mwali n'ebweru ate eddwaliro lyonna lyetooloddwe abaserikale bangi nnyo banabo obukofiira obwa red baline ku mulyango gw'eryo eddwaliro wooyingira abaserikale be bakuyingiza ali mu kkomera eddwaliro eryo teririna ebyobusawo byonna ng'ebyo ebiri e Mulago gye yali naye bamugjayo ne bamuleeta wano kubanga tebamwagaliza okubeera obulungi singa bamwagaliza life ye obulamu bwe bandimuleseeyo e Mulago kyensaba kiri simple bwe kiti nti bamuwe bbeeru bamutte mutwale ffe nga famire ye tumujanjabe awone alabe abasawo abalungi ye ng'omwami wange ate nze ng'omukozi w'ekitongole ekya United Nations batuwa abasawo abalungi naye afune abasawo abalungi awone ajja kukomawo awoze omusango ogwo gwe bamuteekako tajja kudduka kubanga Besigye taddukangako bulijjo akomawo bamutaddeko emisango mingi agendayo mu kooti n'awoza kyenjagala njagala afune justice kwegamba afune obulamu bwe tajja kuwoza ng'afudde naye kino kyavaawa lwaki ali bw'ati bannayuganda kati kyogereko nakyo Besigye bwe yasooka okwewaayo mu bya elections okwesimba n'agamba nti ngenda kwesimba ku bwa president omwaka 2000 ng'akalulu kali 2021 President Museveni yavaayo n'obusungu bungi n'amuyita traitor mu Luganda traitor kiki nti mu gurupu yaabwe ya NRM nti yalyamu olukwe banne n'amuwayira n'amugamba nti ngenda kussa mu kinnya kya futi 10 kwegamba ngenda kutta okuva olwo okutuusa kati myaka 25 era ebyo byayiseemu okusibwa okukubwa teagaasi rubber bullets okubeera mu oluusi bamutwala ne bamusiba olunaku lwonna ne bamukomyawo ssaawa 6 gw'ekiro okumusibira awaka lumu namujja wano ne mutwala e Nairobi nga awumye amaaso engalo bagikuba rubber bullets yalemala wagwawo emyaka 10 ne bajjamu ebintu mu ngalo abonyaabonye nnyo ne banne emisango egino egya treason si gwe gusoose bamuteekako treason 2006 akalulu nga kawedde ne bamuteekako treason 2016 wagwawo emyaka 5 gavumenti omusango neguvaamu nti tekyayagala musango kakati wuyo ali wano ku treason bamuteekako gw'emmundu ogwa terrorism ogwa rape gyonna eyo gy'emisango nga Besigye basanga nti talina musango ne kati nze manyi nti talina musango byebimu bye bakoze egino emyaka 25 Besigye yatandikawo ekibiina ne banne kya FDC olwo nange nga nkyali politician ekibiina kyamaanyi nnyo ekifuna entebe nnyingi mu parliament
okuva mu buli kitundu kyonna ekya Uganda, northern, central, south, west, wonna nga nakyo kikola nga kiraga abantu plan endala etali ya movement, democratic opposition. Kya emyaka gyonna President Museveni ng'akirwanyisa, ng'akiteekamu okugula, ng'atiisatiisa ba members, era ekibiina n'agulawo ekitundu n'akitwala. Besigye n'asigala n'abalala. Naye era nga batiisatiisibwa, basibwa, babula, ba activist opposition bangi babulidde ddala. Tulowooza nti baafa. Tweralikidde Sam Mugumya kati twalaba ka video ng'ali bubi nnyo, embeera y'opposition. Ku lwa President Museveni ye talaba nti opposition naye ebeera ne right mu democracy. Era yagamba mwaka 2016 nti mu myaka 5 tewajja kubeerawo opposition yonna. N'alangirira ku nsi yonna ti opposition agenda kugijjawo. So ye takkiriza mu democracy. Kyoba olaba Besigye ali bw'ati, kyoba olaba nti Kyagulanyi eyayimirira ku bwa president yadduka ali bweru. So eyo y'ensonga. Eno ensonga si ya Dr. Kizza Besigye, newankubadde nti ye president ayagala abantu balowooze nti Kizza Besigye yakola ensobi. Naye kino si musango gwa Dr. Kizza Besigye. Nze bwe ndaba eno military plan ya magye yakugjawo opposition, naye bagitadde mu ngoye eza omusango gwa kooti, naye yo munda military operation. Kyoba olaba nti military oyo omusajja mumutabanyi General Muhoozi yasindika abaserikale ne bamubba e Nairobi, ne bamuleeta ne bamuteeka mu kkomera ly'amagye, era kooti ye yamugjayo nemuzza mu kooti ey'abantu. Military operation bajambazizza omusango gwa kooti. Military operation okugjawo opposition, kugjawo Besigye. Era neeralikidde nnyo Erias Lukwago, former mayor waffe, leader wa party eyo ya Dr. Kizza Besigye. Mulwadde nnyo, bakimanyi. Mulago yagamba nti agende India alaba abasawo be. Prison negamba nti tuffe tujja mulabirira wano. Ku prison ne Mulago ani omusawo, kooti yandibadde ewuliriza kya Mulago si kya prison. Naye olaba ali awo tweralikkiridde, era ngamba gavumenti mutte Erias Lukwago agenda alaba abasawo be. Eno si kukwegayirira, eno right ye ng'omuntu. Kyekimu ne Dr. Kizza Besigye, rights zaabwe si kwegayirira, naye kubagamba nibukolere ku tteeka. Ng'amaliriza ngamba bwe nti bannayuganda, bino bye bakola Dr. Kizza Besigye ne bakola Erias Lukwago, Kyagulanyi n'adduka, mulowooza nti omuntu wa bulijjo ye anaaba atya? Ani ajja kwogera mu ggwanga lye? Ekitiibwa ky'omuntu kijja kukuumwa. Njagala mubirowooze ku ebyo, muve ku oba Besigye yatta muntu oba si nedda, mutegeere nti luno olutalo lwaffe ffenna mu ggwanga lyaffe tulina okubeera n'eddoboozi lyaffe. Ate n'okuwakanya gavumenti si musango. Okuwakanya gavumenti right yo ng'omuntu. Kale bannange kankomaawo, olwo Luganda lwensobodde. Bamugjayo e Mulago ekiro. Okusooka ku makya bali omunsi minisita yayitayo nga tamubuulidde, n'amutunuulira
teyayogera naye n'afuluma n'awa statement ti Besigye agenda awona nga teyayogera naffe famire, teyayogera n'oyo omusibe naye yasalawo. Ate bwe yagenda ate ekiro twali twogedde n'abakulu bonna ne prisons ne Mulago bonna nga bakkiriza nti Dr. Besigye tanabeera bulungi abeere wano. Naye ebyo byakyuka. Bali omunsi bwe yayitayo ekiro baalaba nga ngenze ne bajja ekiro ne bamutwala. Kaakati gyali ali eyo eruzira nga bwe nkubuulidde, ruumu gyalimu komera yeetooloddwe ba prison. Kirowoozeko oli ku kitanda bwoti weebase, ono wa prison ayimiridde wano, omulala ali wali. Oluusi bwe nzijja ne ntuulawo ku sayidi ye, oluusi nange mbakambuyirira ne mbagamba musembereyo, omuntu tajja kubeera ne mulwadde we nga temumutunuuliddemu bwe muti. So bwe batyo bamwetoolodde ne bweru, ate ne hospital yonna abo ba prison abambadde bya prison. Naye ate nakyo tukimanyi nti abamu bambala uniform ya prison naye ate bamagye, kubanga ye Besigye musibe w'amagye, musibe wa muwooza oyo ne Museveni. Kakati ekomera eddwaliro lyetooloddwe abaserikale bano abambala kakapa ka red, beetoolodde prison, simanyi ddwaliro, bali ne ku mulyango. Bw'oba oyingira abaserikale bennyini be bakkiriza okuyingira. So awo waali sigamba nti siyinza kutegeera lwaki bamugyayo eyo Mulago okumuleeta wano, kubanga eryo eddwaliro teririna ebintu byonna ebiri e Mulago. Naye olaba nti pulaani yaabwe si nnungi ku muntu waffe. Ate sibegayirira nga bwe nkugambye, ayina right ye ng'omuntu okufuna beiru ne tumulabirira, n'awoza omusango nga awonye. Eyo right, si kusonyiwa, si oba kukola buntu bulamu, right eri mu constitution. Dr. Kizza Besigye needs rehabilitation and specialist care. That place where he is doesn't have that range of services that were at Mulago Hospital where he was. But they chose to remove him from Mulago Hospital and bring him to a cell and keep him there. He's a sick man. Dr. Kizza Besigye is a father. He is a brother. He is a spouse to me. He's also a medical doctor. He's a citizen of Uganda. He has a right to health. He has a right to recover. And they are denying him that. So my request is very simple. Release Dr. Kizza Besigye on bail and allow me to take him to our home in Geneva so that we, his family, can care for him, he can see the specialists he needs and recover. It is his right. All those are his rights. We are not begging. When he has recovered, he will return here and face the case against him. He will not try to escape justice. He is asking for justice. Justice is to allow him to recover and to be cared for by his family and to see the best specialists. But how did we get here? I want to talk about that too. How did we get here? I want Ugandans to understand that what is happening today to him and to others in the opposition didn't begin with this case. It began 25 years ago when he first challenged President Museveni for the presidency. Some of you are so young in the press here, you were probably not born then. He announced his challenge in the year 2000.
And President Museveni shot back and said, "You are a traitor. I will put you 6 feet under." He threatened him with death. And it's been 25 years of persecution. Since then, he has faced arrest after arrest, detention after detention, tear gas, rubber bullets, violence. I had to evacuate him once to Nairobi when he was blinded by tear gas and rubber bullets. He has faced grave criminal charges: treason, illegal possession of guns, terrorism, and even rape. Again and again, these accusations have come to nothing. Nothing. If you recall, he has faced treason charges more than 3 times. Remember, he faced treason 2006. He faced treason 2016. 2016, after 5 years, the state withdrew its case against him. And here we are again, him facing treason. So all these 25 years, the message is very clear. You challenge President Museveni, and the whole might of the state will be turned against you. Look at Robert Kyagulanyi, who ran against him most recently. Where is he? He's in exile. You cannot challenge President Museveni democratically. That's what this story is about. So it's much bigger than Dr. Kizza Besigye. Trying to focus on him and pin him and destroy him is not about him. It's about opposing President Museveni. You cannot do so democratically. He will turn you into a criminal. Remember, Dr. Kizza Besigye helped to build a party, FDC. He built it, and it became a powerful democratic opposition with representation from all over the country in the parliament, presenting an alternative to his rule. But over the years, that opposition has been weakened, divided, intimidated, attacked. Opposition activists their lives are all about arrest, detention, persecution, torture, disappearance. That is what the opposition lives through here in this country, not just Dr. Kizza Besigye. They are disappeared. Many young people who are not famous have disappeared forever. 6 years, 7 years. Their parents, their families are still looking for them. This is not how democracy works. No. In a democracy, you defeat your opponent at the ballot box. You don't pursue them with guns, with rubber bullets, with all that. So what I believe this case is about, to me, this case looks like a military operation dressed up as a court case. That's what it is. Remember how it started, with a military operation to abduct him in Kenya, where he was visiting Martha Karua. It's all about removing Dr. Kizza Besigye from political life, dismantling the political group he is a part of, this new party, PFF, after he broke FDC. It is about removing any credible group that opposes President Museveni so that he can take his transition through and install his son after himself. But Ugandans, think about it.
If this is how Dr. Kizza Besigye can be taken out, treated, even killed, what about other Ugandans? Where does it leave any other Ugandan who wants to have a voice? So this is never about Dr. Kizza Besigye. It's about us Ugandans and our rights to say what we want in our country. At this point, I want to say I'm very concerned about one of his colleagues, the former mayor Elias Lukwago. I'm very, very concerned about his health. He's unwell, and we know it, those of us who have worked with him. Denying him bail was cruel, is cruel and illegal in my view, even though I'm not a lawyer, that somebody gravely ill is denied bail. That report from the prisons cannot supersede what the Mulago doctors said, that he's unwell and should go to India to see his doctors. I'm raising it because we have to keep raising this. As I raise the matter of Dr. Kizza Besigye, I also raise that of Elias Lukwago. His only crime is to have defended Dr. Kizza Besigye in court, and the purpose of accusing him and imprisoning him is to remove him from this case of Dr. Kizza Besigye. If Dr. Kizza Besigye is guilty, why can't he keep his lawyers and his lawyers fight for him and then they find him guilty? Why take away his lawyers and try to impose the lawyers of the government? So my appeal is this. I'm not asking for any special treatment for Dr. Kizza Besigye. No, no, I'm not. I'm just asking for his rights. Release him on bail. Let me take him and care for him with his family. He will return and face a case against him. I believe he's innocent, and in a fair trial, an independent, impartial court, his innocence will be found. He'll be found innocent. I'm asking for his constitutional rights, his right to health. So please, thank you so much for helping me to make this appeal. An appeal is not a begging, it's a demand. It's a demand for his constitutional rights, which include his right to health. The same for Honorable Elias Lukwago. Thank you very much. I'll take a few questions.